Lugogo Cricket Oval naye nga wano kooti tetwetaagawo kavuyo, tetwetaagawo okuteekako embeera ey'obunkenke. Tubeere bakakamu, tulinde kooti kyenaasalawo, tukuume empisa nga bwe tulindirira kooti kyegenda okusalirawo. Yes. Council, tunulire ku misango ebiri egivunaanyibwa LNSP. Omusango gwasooka eyawaaba mwagamba ya withdrawinga, kooti negamba nti asooka aleete original statement. Olunaku olwaleero mugireese okubanga omusango gwo kugalwawo. Original statement yateekebwako ku fayiro era bweri leero yaleetebwa si ku withdrawinga naye ku kutabagana, reconciliation. Kooti ekkiriza abantu okusobola okuhandolinga ensonga zaabwe out of court, ebweru wa kooti. Kyetwakola ne tutabagana, ne tumalawo ensemberanye ezaaliwo era fayiro tugenda saba kooti ekikuluzi. Basaba avunaana okubeerawo. Olunaku olwaleero mwamukontaktinze mukakasa nti waali. Twamukontaktinze olunaku lwajjo naye kati sinamulabako. Tusuubira nti ajja kulabikako. Bw'atalabika kolowooza tekireeterera kooti okusigala nga musango gyaliwo. Either abeerewo oba additional statement ebeerewo. Already additional statement kweri. Akitegeeza eyo keesi egenda bbanga bagenda gikolozi. Batugamba tuleete either additional statement oba complainant. Twalabyeko ebigambibwa nti Alien Skin yazze mu nteeseganya n'ab'ensambya. How true is that? Ngate oluvannyuma yagamba twategeeza kooti nti twatandikawo enteesaganya ekikyagenda mu maaso. Omuntu bwadda mu nteeseganya n'omuntu ng'omusango agwegaanye ekiraga nti yaguzza. Mu nteesaganya mwennyini musobola okunnyonnyolagana nti tewali ali mu nsobi ne mukkaanya oba n'okugamba oba ndi mu nsobi ne mukkaanyiza eyo. Musobola okukkaanya kyonna kye muba musazeewo era bakikkiriza bulungi mu mateeka nti bwe muba mu kooti musooke mulabe nga musobola okugonjoola ensonga zammwe ebweru wa kooti. Waliwo emisango mingi ekolebwa eyo by the way naye nga tetuuka mu kooti nga bagimalira eri. Eyo enkola ennungamu erina okukolebwa mu nsi okusinga okuddukira mu kooti. Muba musobola okubitabaganira eri kubanga emisango eno gijja ne gibeerayo ng'ate gyandiggweredde eri mu bwangu obw'ekitalo. So bwe muba musobodde okuteesaganya tekitegeeza nti olwedde nti emisango. Nedda kitegeeza nti tutegeeraganye ani ali mu nsobi ani atali mu nsobi. Ne tukkaanya ne tweweera ensaala yaffe ebweru wa kooti. Era muri mu nteeseganya naye ate era eddwaliro lyatadde akatango. Kitegeeza waliwo obutanatuukibwa awo. Enteesaganya zigenda mu maaso bulungi. Enteesaganya zifulowinga bulungi. Tezirina kizitaataaganyiza era tujja genda mu maaso nga bwe tweyama tulabe nga tuleetawo okutabagana enjuyi zonna zikole ki zikwatagane. Enkola ennungamu bwe muba mufunye obutakkaanya musobola okudda ebbali ne mukkaanya ne musalawo si kuddukira ku poliisi ku kooti buli kaseera. Ensonga nyingi kyemanyi eziggweera eri zisinga ze baleeta eno. Okitegedde? So okutabagana tekulinako buzibu ate tekitegeeza nti oba okkiriza emisango. Enkola ate bagikiriza mu kooti bagiyita alternative dispute resolution oba okugisobola okugiyita mediation. It is a very legal process gye bakkiriza mu mateeka. Bwe tutuuka mu kooti era ne kooti yo yennyini esobola babuuza musobola okuddako ebbali ne muteesaganya. Tekitegeeza nti ate guba gukusinze nti oba ogukkiriza. Nedda, just kuteekawo embeera nti tusobola okumala emisango amangu. Kati olaba omusango twali konsayiringa guli twagumalira mu nnaku bbeka, nnaku 2. Naye nga kooti ye ejja kutwala emyezi nga 6 nga tenakola ki nga tenagumala. So olaba nti eri method ey'okumalawo obukuubagano ba disputes esinga eya kooti. Alternative dispute okuteesa ne mumalira emisango ebweru kisingako okugireeta mu kooti era it's the best method of dispute resolution. Council, omulundi ogwasembayo client wo nga bamutwala kyeraliikiriza abantu tebamutwalira mu ordinary process gye tumanyi. Ekyo kyava ku ki? Nga bwe tubagambye nti leero tuleetewo empisa era tukubaganyiza abantu bafangoni soldiers baleetawo nnyo akazito ku kooti. Olunaku luli bwe kumugjawo amangu bamutwalewa ebiza kwa baalaba nti
embeera yali egenda eva mu abaana banga bagenda bava mu mbeera basobola okutuusa obulabe ku muntu yenna oba okulwanira ku kooti ekitali kya bugunjufu era ne tukivumirira. So olunaku olwaleero tuba tukubiriza abantu bagezeko okwekontrolinga bakuuma empisa tulabe nga basobola omuleeta kubanga bwe tutakuuma empisa tebagenda muleetawo kubanga ate bw'omuleeta ate n'oleeta ate obukubagano ate okulwanagana oba ate you do more harm than good. Singa alien skin no walo kiga nalemera ni batamuwadde musango guno kuba kugenda kudda wache kiba kigenda okudda ko musango guno omuntu yena kasitaba mu mabeiro ogulira omusango kutandika owoza beiro kiri nti owoza ng'ova waka bwe bagikuma owoza ova luzira kyekimu bisigala bagenda beera luzira paka omusango gina gwo beiro bwe bagikuma oli waddemba okusaba beiro eno mulundi omulala osobola okubeera ng'osaba bwe bagikuma kati enkya ojja kusaba n'eruli ojja kusaba paka bwe baligikuweera oba paka emisango egirigwera yo bwetyo bweri.